Abantu balina abakulemberwa kita tabali aba boda boda ba 2010 siba kulembeze ni wabula bano bayekera government achinje mwakirabyeko baze batekewe embera n'imigo gyabwe okulemesa olukiiko gena muki mumaso na ye bakifunye era bagabanye musanvu kuba bakwatiddwa military police. Era bali mu military sawe. Asante sana. Era mbakaka sadi wanwe bagezako okulumba temulwana. Fesu kyagala kuteka ombera ya kulwana. Nyweza buki? Mukifunya bulungi. Mwena bali wano temuzala. Bameka batali bazadde wano. Abazadde babanike emikono. Ngana bwe muri baki abongo sina kyengenda kukola na kimunga siri bumunamu omunangwe nkubira aba government nokutwaliza mbaka mapa patola ogulu batunulire nyeso ngeziri makati iza boda boda na dako kwa na century ne b10 century tejo discipline na kwa discipline twa kufana oburungi twa watu batukirize twa boda boda na mas batu obuyinza century kulembere mu barabe embera bagenda kuvera rube maki ngendo te rubaga. Wetuperu waka tukenda gena kawempe na kawa chaterera Central Division yesemba yo eriba jita muyugumia nze ndi mukowu nyo 2010 na jikowu era dala sijeta gena kujulia mu matu kwanga munuzi wa boda boda kwanga ni Kampala district okutwaliza awamu tuzze tuteekateeka enkola ey'okunnala omulimu guno kuba mulimu gwegombesebwa buli muntu naye bannaffe badde bakufudde ekitagasa batulugunyiza nyaba genda maso president Museveni okugabira bannayuganda bagenda kutegeera Museveni yaani ovuddeyo ebbanga lyonna ng'oyamba munnayuganda taata genda maaso bino ebyemyaka bye bawoza ebyo swagala na kubimanya lwagala ogende maaso n'okulembera eggwanga mpaka lwe linayongera otereera.